Olunaku lw'eggulo omulamuzi wa kkooti esookerwako ku Buganda Road Esther Nahiria yasindise ku alimanda omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'okwekalakaasa nga talina lukusa mu 2018 bwe yali awakanya omusolo ku social media ne mobile money ogwali guletiddwa gavumenti. Olwaleero bannabyabufuzi nga bakulembeddwa mu mulodi wa Kampala Salong Lias Lukwago, Bulida wa Kyagulanyi era omubaka w'ekibuga Bugiri Asumani Basalirwa, omubaka Betty Nambozi Bakireke n'abalala babisizaamu engatto okugenda okulaba munaye bwe yasuze mu kkomera kyokka ne balemesebwa. Bano basanze akaseera akazibu okunyonyola abasirikale abakuuma ekkomera nti bazze kulaba munaabwe gwe baggalidde olunaku lw'eggulo. Babadde bakyali awo n'omuyimbi Jose Chameleone n'atuuka mu kifo kino era ne yeegatta ku bakulembeze abaasooseewo. Bano bazuzumye n'abasirikale okumala akaseera era balabye basuwansana ku mazzi ne babivaako bwe batyo ne bakyuse mu loka zaabwe ne balaba eri abaleese. Omulwadde wa Kampala Salong Lias Lukwago alaze obwennyamivu olw'engeri abakuuma ekkomera lino gye babayisizzaamu. Olunaku olwaleero lunaku lwa kulaba basibe. Essaawa ze tujjiddemu zezo zennyini ez'okulaba abasibe era ebyo byonna tubibagambye nti tusookera ddala tuli ku lunaku lwa kulaba basibe mu ssaawa ez'okulaba abasibe era ffe tuli redi okuyita mu mitendera gyonna n'okudda mu layini kubanga waliwo layini eyabavisita abalala kubanga ffe tuli redi okuseetuka mpola ku katebe tugende mpola temututwala nga ba VIP. Ne bagamba nti mwetaaga kiryalensi okufuuwa komishona jenno mwami basaije ne tugamba oke fine tujja kuba malayo buli kimu ne tukwata essimu ne tukubira bashayija n'atugamba ali agago ne tugamba naye atukwasizza mwami mwanje ya acting commissioner owa prisons mwami bashayija yennyini n'atuwa essimu ya mwanje n'atugamba mukubire ne tukubira mwami mwanje n'agamba kayogere na RPC kakati RPC tulinza atugambe nti tukiriziddwa nga bano bwe bagambye ebivudde ebiragiro gye bivudde ono mwami kuyinga na Honorable Nambozi gwayogeddeko ye agambe nti ye komanda wa Special Safety Unit n'agamba ekyo kigaaniddwa. Lukwago ategeeza nti newankubadde balemeseddwa okuyingira kyokka bakola kyonna ekisoboka okulaba ng'omubaka w'abantu ba Kyaddondo East afuna obwenkanya. Kale bino byonna bikolwa bya bumenyi bw'amateeka naye ekirungi nti bo bagenda beeyambula ensi ebalaba buli omu amanye kikati bano bamenyi b'amateeka bano b'amawale tebakyalina abagambako. Bo ababaka ba Paalamenti ab'enjawulo bavumiridde bakulira ekkomera lino olw'okubayisa nga batali bakulembeze. Waliwo wali n'abasimbye bavuddeeyo abakyala abanaku mu byalo wa bazze kulaba bantu abamu bavunaanibwa kutta bantu abalala kukwata bakazi abalala kutemula na mundu abalala kubbisa mundu nalyanyi abasibe ab'emisango eminene ennyo bo bakkirizibwa okulabibwa naye ono ow'omusango abamu kuffe gwe tutannategeera kati bagambye bamulese eno ng'abuliddwa abamweyimirirwa abamu kuffe tuzze wano kukola kw'ebyo bintu byakumweyimirira kakati bakuganye okuyingira ne looyawe batugambye tulina kusooka kufuna lukusa oluli special okuva ew'omukulu avunaanyizibwa ku kkomera Honorable Bobi Wine mwali ali agago naye nga kyennyamiza nti ne prison etandise okuyingiramu namujinga esosola n'okulwana ebyo entalo ez'ebyobufuzi ne bavaayo ne bagamba nti mwe muli bannabyabufuzi temukkirizibwa ate abantu abalala ba bulijjo be tulabyeko bo bagenda babakkiriza mpolampola ne bayingira. Nzekulamu ngumu nnaka Bobi Wine ng'oggyeeko binoyona bina ebiriwo mu ggwanga nze mukwano gwange famiry ye famiry yange kati ate ngaera ne kikkirizibwa okwatisa okulanga twasinga kulambula mu kimu buzibu. Kyagulanyi asuubirwa okumezaawo mu kkooti ya Buganda Road ku lunaku lw'okuna nga 2 May. Pousiano Mukibi, BBS Gambuze.